Gyosinze okuba nga otulaba oli ota muganda wange yonna gyoli kazibe nti ebintu bitambulira ddala bulungi nnyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mulimu tya yonna yonna okwetoloola ensi yonna? Nze Jamal, oli ku Big Brother Uganda, oli ku Fex Media Official. Tubadde tubulaŋŋanye nze ku saidi eyange w'ebintu ebigwa bitalaze olw'embeera z'emudduniya muno ezibeeramu. Ssebo, njagala okwebaza mulimu lwa bannanga abanfolowinga bali ku social media handles zaffe ez'enjawulo. Okay. Abajja ne banziikirako maama wange. Bambi kitalo. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Njagala okubeebaza officially abaava Uganda. Twamanyiganyira ku Flex Media Official, mwebale nnyo. Abamanyi be twamanyiganya ku Big Brother Uganda, mwebale nnyo. Mukadde wange yafa, Mungu amusasize kisajaali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mukama amulamuze kisa. Muli mutya bassebo ne bannyabo, naye emirimu ginyo sigala nga gigenda mu maaso. Newankubadde y'embeera emirimu gyo tegirina kuzikira. Oliota muganda wange ndi bulungi alhamdulillah, siina tabu, siina wannuma. Nga kitalo ekyokufiirwako maama waffe omulungi, kisaba Mukama amusaasire byonna ebyamusobako ku duniya kuno. Muno obulamu bwe butyo. Kale, bingi nnyo betugenda ndowooza okuwayamuko olunaku olwaleero. Kwegamba wesibadde awo nyamutoole omuyisaamu eggaali. Oyo yafuuka naawe wafuuka weeyo nebbi. Nze kati ndiwe nebbi. Naye anyway, Ssaabasajja Kabaka wa Buganda yayogeddeko eri Obuganda, ensi n'efa essanyu era ensi emitima gibadde gyagikkakkana, twakkakkanye emitima. Gikkakkana. Nayogerako gyali newankubadde waliwo ebiboziboozi ebya social media. Ebiboozi byalumbuye biveeko. Ebiboozi byalumbuye birekeete. Anti yabitandise bipropaganda eby'ekisirumu. Simanyi Kabaka wa AI, simanyi biki biyi nga tayambadde giraasi. Kale n'olabira ddala abantu abakulu abagendako ne mu ssomero nga batandise okuba nga ate baleeta kinnalatiivu ekifu okuba nga babuzaabuza abantu. Abanaye nabagamba mujja siikula emitima gy'Abaganda nga mwekozesa ebyo ebintu by'ekisiru. Naye abantu aboogera ebyo ebintu temubafaako kubanga bulwadde ba feeriya mu bulamu n'ensi baagiddukamu kati bali eyo mu bukuukuulu ye yakitandika kanaakiguza abakadaama abalala ne batandika okuba nga babyogera naye nga sisuubira bonna bonna abaali babirimu nga batandika okuba nga omwana kyannuma nnyo okulaba nga abantu abakulu abalina abakazi n'abaana nga batandika okukuba ebituli mu vidiyo ya Kabaka nga bagamba Kabaka si bw'atyo, Kabaka si yeye, batuwe Kabaka waffe. Naye ng'ali awo abanja Kabaka naye nga tamanyi na kitaawe ki kye yalidde, tamanyi na nnyina ki kye yalidde, n'abaana be nayekata nabanzizayo ku masomero. Naye nga afube naye n'asitamya agamba Kabaka mumuleete. Kabaka alina omukazi ye Sylvia Nagginda Nnaabagereka, maama wa Buganda. Kabaka alina abaana, alina omazaalibwa ga Ssanga lya Mbogo, alina Jjunju, alina Nkinzi. Okitegeera alina abaana bamuvunaanyizibwako. Kabaka alina ba personal secretary abalabirira obulamu bwe ne ba dokita. Naye olaba bo basirise. Alina Kamalabyonna Mukuumaddamula. Okitegeera? So abo bonna ne mulaba nga mubalaba nga batalina mugaso. Mwe ne mukulyetingawo ekyammwe. Ekikulu kya byonna yavuddeyo n'ayogera eri okuba. Yayogedde. Beene mulamu, beene agenda atereera bulungi. Amangu ddala n'atera okudda. Era ajja kudda. Kale nga tuvuddeyo eyo Eddie Kenzo yawaanye Nyamutoole nti yawona abafere yabadde akuba leema yabadde agamba leema yamusiranya nnyo naye nga tetusobola kwogera ku Eddie Kenzo na Nyamutoole nga tutaddeemu leero anti kati Eddie Kenzo wakera kumakya n'agamba nti Nyamutoole yakyusiza obulamu bwange anti kati ffe twogera mu kakati ye muntu yekka ky'ogamba leema yekka yekka ye mukyala amaddeko naye gwe twali tumanyi ebya nabatanzi byali byakiyita mu luggya kale bwe tuba twogera ku Nyamutoole twogera ku leero ate tusobola kumwogerako kubanga Eddie Kenzo amukubye amuzise mu ttaka olwaleero amuzise mulamu Eddie Kenzo azise leema atya agambye nti Nyamutoole yamuwonya ennaku yamuwonya ababbi yamuwonya abafere yamuwonya abakyafu kati aba agamba ani abakyafu yabyogedde leero mu vidiyo tujja gibateerako abantu ng'agamba kati obulamu bwe bwaterera yamuwonya obusungu obw'ettumbiizi nti ne waba akola interview kati n'omubuuza ekibuuzo kifaanana kitya takyakuba tteke ngazi yakuba kasuku okitegera kugamba yakkakkana yafuuka okuva yafuna Nyamutoole yakkakkana yafuna empisa ze yali tayina ng'akyalina leema alya kati ku mmere eyokya
Nahebio nabio na situwagala tuongere mu nyumo yu tetuongera mu social media influencers tetuongera mu naye tuogera ku kwoli kya yogedde kwa kati Kenzo singa ya CDC singa na petu sitpo CDC naye omuntu yali bawa goyina mu n'omwana watandika okufuna omukazi omupya na praising anyo omukazi omupya kitegeza gwo mukadde buli kya yogedde kirungi kitegeza ekibi kiba kiddira gwe wagamba nti yafuna omukazi amuwe emirembe gwali omuyisa bubi okitegera wagamba nti yafuna omukazi omuyonjo gwe wali mukyafu wagamba nti kati alya ku mmere eyokya gwe wali omuliisa mawolu wagamba nti kati alina piece of mind gwe wali omunyiiza nti kati asula ewaka gwe wali omusuza muloogi to mubuponze Kenzo tumanyi Kenzo yaddukako ewaka nga lema amugobye wallahi binokulya okufiira wano okufiira mu kitoke kyago nyenga n'obukuba butonyerera nze nkubuulira tokoleke nkunnyonnyole anti nkunnyonnyola ate tekisoboka nzinawe osobola okwogera ku Kenzo relationship ya Kenzo ne Nyamutoro nga temulirema ate bamusangaawo bamusangaawo ng'ali bidanda anti anti bakyadde naye olowooza Nyamutoro ne Eddie Kenzo beefunye jjo Eddie Kenzo agenda okutandika okudetinga Leema agenda okutandika okudetinga Nyamutoro ng'akyali wa Leema bano basajja obwenzi babugabananga ne Leema agenda okufuna Amuza ng'ali wa Kenzo buli omu yategeera nti buli omu abaliga kati buli omu ng'ennyumba bagiyita mu buyisi kyofuna ennyumba yeseguko eyo Eddie Kenzo tasaana nagibeeramu kubanga yatuuka ekiseera nga yagana ogitunda yakijjukizo ennyumba ebintu bye bamukolera mu nnyumba omwo bingi tasobola kugitunda yali abeera nabo mu nnyumba omwo baamukolera ebintu bingi nnyo mu nnyumba yeseguku kugamba twafunako n'omugaga nga twagala Eddie Kenzo agitunde miliyoni lukaaga ng'omusajja agimuleetedde yali muyindi n'agaana ogitunda wentunula wano nzijukirawo ekisapatu wentunula wano bantuuzanga wano nga tebampa mmere anagamba Eddie Kenzo kakatayinza agitunda ennyumba ginamu ebijjukizo wallahi tayinza agitunda naye nga bambi nasanyuse nnyo bannange Eddie Kenzo yafunye omukazi amwagala bane mu nsi muno mu abatulaba funanga nnyo omuntu akwagala teri muntu era ebiseera ebisinga buli okufuna essanyu mu bulamu olina kufuna muntu akwagala oba oli musajja funa omukazi akwagala oba oli mukazi nalabye Kenzo nga yenna musanyu Kenzo esooka anyiridde Kenzo alabika bulungi Kenzo ayogera bulungi Kenzo awunya bulungi kati abadde mu interview wano kubaka kugundi ku Big Talent House ejjo ng'ayogerako naffe Kenzo kati yatereza enjogera Kenzo takyayogeza bogo naye uli Kenzo ng'owe mutambala okumubaako ky'omubuuza akusinikisaawo amanyi yali ng'amunyiiza amukuba ebintu bingi nnyo Kenzo we yalinnye ng'ali wa Leema nga tayogera na kwogera nga tayogera birungi tukwaniriza ku mugisha Nandi Tours and Travel oyagala kusoma kulambulako oba kutambula na mwagalwa wo tukukolera ku students visa Musinga Canada America German Netherlands nendala nyingi ategwe visa ya Leema mugisha Nandi Tours and Travel kichokuddamu cho tulina obumanyirivu mu byokukola ku visa nosobola okutambula tukuwana amagezi gawandi agadde okukolera e Bulaya mugisha Nandi Tours and Travel ekuyamba kulungamya kufuna obutuuze tulambuza saakono kufunira ebifo ebyomulembe awokusula n'okukyakalira mu Uganda tusange ku Kalungu Building okulirana City Square Kampala Road Level 4 Room 1 okumanya ebisingawo tukubireko naye mwana gonsetinga onsetinga naye tojja kunfuna togenda yimba pulima yayiza bunyizi tayinza butanyega mukazi atubanga da omwana kale mukazi mujja bwazaala omwana sasa singa kati nako zino omukazi olie agamba daddy wazadde omwana naye akakulike ebisele bisinga kati nako zino abakazi bayira yo bajja yo lo ke bachi aliambo abakazi basikoko bwana ari kadeze kan kubulide wachi pulima tasola kujja yo lo kujjo stede bakamale myaka 2 mwejo singa abade bachi alibo nakati singa twala kwa 2 mwejo mpaka singa tutwala gwa abiri mu itaano befuna bato pulima ne Justed pulima we beetandika okwekona ne Justed yali tamanyi kunaaba nze nkubuulira waliyo nze kugaye wetandika okwogera kw'abo abantu
Joseph yali tamanyi kunaba na tamanyi kuoza nga ine chisati chechi chimu chali cha chikubo cha imbira ya chikole ya mune video bajite oba sente ene negundi ene wabaita yoku wabai ziti ndi kubaita yobate yokulekane yowansi Joseph yali bubi nyo bambinga yakafuna pulima okitegeera pulima yali asomera wali kupalo nga tusoma fenna kati mumanye ndi ane insula gocha kristo chifako nenga nzina mulabanga Joseph pulima somwa no muntu kitegeza ku namulabanga pulima yasunira mabere we gagwira nga mulaba kubanga yakoma musinya 6 wali kupalo Joseph de yamukwanira wali waliola lakwanti ye pulima yali mukuru muko ku Joseph de yali mukuru muko na hati ya taina chia mwenye gako, manya wakazi wana bakulu wetu watu bakuwanyi tuwa tuino bayi gira kechi ntuwe chenja ulo ne Joseph ya taina chia ya kupulima ya mji wako sento taina Joseph ya badenga muna kwe banga liyo na kati taina sento bina bia zenga ageza ageza kwa kukula ulimi wako sa zanga hati ya ina sente ogambi mchini ya zimba kawo bigi sima vya jita nde house studio blaka oshitegira negwa natenda wana tandika ya ino waliwa mkazi yali amuwadde sente nga yagala kutandika ku managing ebintu ebiri serious ali bungereze yo mita meri ngabire na muvako nga Joseph obulambwe tebutambula Joseph alina muko ebintu ntwe ebitatambula bulungi mu bulambwe nga yetaga either bamutwale waluse yo kulusozi asokamera yo nga wiki namba obali dikempewo ze chikasimani kije kitatambula bulungi ye obulambwe ayimba music ati beba bayimba ola bati ayimba nitavayo wachimanyi Eddie Kenzo ya signing ako like just Eddie like, bali bayimbira mu kibina kye kimune Eddie Kenzo kimanyi era Eddie Kenzo yakera ku machana abagoba olunako oyo abagoba ne tip season olunako akola Black Man Town just Eddie tip season akola simanyi helicopter entertainment okitegera ne kato tuso otulunira I think by then just Eddie ali wamanyi kumanyi ali amazo kubeza nyimba zivayola sente nkulungula bichi bichi nga zikolera wa fizo nga Joseph wa amanyi 2016 okitegera nika tuno nako lwale otunja ku scale olaba nga Kenza ate ye wa amanyi abayitako da Eddie Kenza achali upcoming struggle hali yawo ya stacking irawo buli mwaka abera awo tavawo nengo manya kitamujjawo mukazi ani Kenza hakikati Kenzo bichi byogamba so awo tuli nenga bambi wabanga azadde omanya Joseph obulambwa yabobala bubi yeloza tyo eh ati ukubulira yeloza obulambwa bugira tambulya mu bakazi we batyo ndi abakazi bayino omwe kiddako ati yeloza no Joseph denze ndaba choga time ya onga omusaji tayina aga katonda mugulu tayina Joseph ayo kusuna amatama it's okay Joseph tayina oyoge oyimi ya kuchigambo cho tayina ze tanjo changa yo tayina ekigambo cho kye kigambo change tayina Joseph Joseph ali kusalama road yao wawanga lidi miaka aga tavanga wo oshitegeera pulima yali amuyambiye ko mayi pulima bambi enda tumukuba na ate tumu appreciating ako mungeri mu bindala kubanga awo musima ki musima nti mukazi mujagu jagu Rusania. Wagezako kubya skin care formulator nebigana ngadda mu Rusania. Rusania werugana ngadda mu Tours and Travel. Webigana. Mimi una company. Ngagenda ke Malaysia. Waliyo ki? Business. Basu obulayo. I don't know. Ninga agenda alambula alambula ko. Kitegeza ati mukazi mujagu jagu. Sente we mubula wana. Malaysia yetu nakwaka kera kuchogera ku TikTok. Sente we mubula wana ngajitaiza wana. Basu obulayo ya piece. Iya pieces. Iya pieces nizo matu. Ne keke. Lika endabika yekifocho ekuwese ekitiibwa ne Coslin Furniture olina woofiisi kituufu weetaaga furniture agenda okuleetera abangi okwettanira woofiisi yo onoonya furniture omulungi w'okuteeka mu maka ago gatemagane jangu fecha kuddamukyo tusuubuza awamu n'okutunda mukamukamu buli kika kya furniture ali ku mutindo ku bbeeyi ensamusamu Coslin Furniture tusangibwa entinda kiwatule okulirana Kampala
Independent Hospital. Wamwene mwifonge chida nechi tukutwe. Gwe ayagano kumanye bisinga wo kukuzlin furniture. Tukubile ko noti musavu mnana mwenda. Noti biri asatu musatu chenda mukaga. Ne noti musavu noti noti asatu mwenda atano musavu. Atano musavu. Gwe omuzadde eyitaze somero ligendo kubangulira omwana wo nga muyeya mukozi ati ayite ne first grade katukwandulire Shehan Standard D and Boarding Primary School abagenda okuteeka ebyensoma by'omwana wo ku mutendera ogusingira ddala empisa edini ebyemizannyo n'obuyiiya bonna tubikulembereza ddala ng'ate ebyokulya n'ebyensula byamulembe ddala tulira n'entambula ery'abayizi abaviira ewala gwe ate omuzadde eyandiyagadde omwana wo okuyita ne first grade totunula obulala wonna okwewandiisa kugendera ddala maaso okuva ku nasale paka ku kibiina eky'omusanvu day ne boarding ngati n'ebisale birungi ate bisobokera ddala jjukira nti requirements zonna omwana wo azisanga ku ssomero tusangibwa Lubaga mu Bulwa zone okuliraana 24/7 motel gwe ayagala okumanya ebisingawo tukubire ku noti 7773359 nei noti 7573 noti mukaga 26 chinda mukaga Shehan Standard Primary School. We invest in education.